Agaka guwao ku Dr. Jose Chameleon, okusinzira ku musasi waffe ali mu Moto Studio, machi ndiye ya Digi Bawa. Chitegere kiseko nti omuyimbi Dr. Jose Chameleon, Joseph Mayanja, natera agenda kuba nga addamu okukyalira etterekero oba kye twandiise nga store ye ya music, enkadde omuli nyimba zazenga akola hits ku hit, mazenga atambulira. Ensonga ki? Dr. Jose Chameleon, ensonga jagenda kubanga atambulira ku mulundi guno, ategere kiseko nti agenda kubanga addamu akayimba akebayita ekinuma. Kayimba k'ekinuma kansokinga kuplayingire mu kaos okokawulire nga bwe kali, natera nkomewo mbe nga kuwako ensonga lwaki na mbeera ki eriwo era kagenda kuteebwa ddi. Ekinuma kwe kubanga wancha wanga wakaulida kayimba ako, omwami ono ali mu kaddamu mu studio ya Digi Bawa, decide zawali machindye eranga ye studio omwami Dr. Jose Chameleon mwazenga akolera music we asinga okusinzira ku mutindo gwe yetaga ne audience jaina abantu amwagira n'ebigoma ebitera okufuluma. So Chameleon agenze maso nadamu akayimba kane ekinuma nga bwe yakola ku kayimba kali kasembye okufulumya ka kumu obwesigwa eranga nako kali ka trending zenyonyonyo okusinzira nti yali yakakola emabegako nasara wakademu. Okusinzira na teera ku musasi wa falimu Moto Studio ya machindi yao atutegezezaako nti Digi Bawa project ena jitademu amanyi manji eranga bagala ebenga buli mwaka babako oluyimba lwe bakomyawo kweze nyimba azaze akola eranga jebujja ajja kubanga akwata kubonga akumba ne mama mia ne nyimba endala ezamanye ezamujja Dr. Jose Chameleon aberenga ate azidamu kubanga azimba ku bigoma ebirike na kuzino ate eranga ayongera kubanga akola marketing music we ku mutindo gwensi yonna. So Dr. Jose Chameleon akayimba kano agenda kubanga akata oluvanyuma lwa gwanga muje concert ngewedde ajja kuba releasinga akayimba kano ekinuma ayina ensonga ze lwaki asazeewo kikola bwati. Twawuliddeko konti yategeezezza okuwa mwana mulenzi Bobi Wine nti agenda kumuwa ente n'embuzi ng'omwaka ogujja. So semanyi nteekateeka zisinga kaawo naffe katuyinde kinaaba kyakagwawo nateera tugenda kuba tukuwa information ey'omulembe ddala nnyo nnyini ddala. So ekinuma katululinde ate era gwanga mujje nayo bute mugisuba tugenda kubanga tujibatusaako mu kiwuchano ya feno yennyini nyini ate tubenga tukwasaganyiza ddala maaso. So katulinde bipi okuva mu store ya Dr. Jose Chameleon nga bwazze akikwasaganya webale nnyo yongera okubanga ateera otambula naffe.